Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka bange obwangwa mu buwangire bwabo. Ndi ekitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakikaana mwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisune mu gguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri Ssaalongo Ssaalongo Mukasa amanyikiddwa nga Saint Germain mu Lunyanyembe. Nsaba tukole ekikkoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza oba obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essaawa eri ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti ggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga ye ggwe kkubo, ye ggwe mazima era nga ye ggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Nga sinaba kubeera nga tutandika ebbaluwa, abaagalwa, njagala kubajjukiza oba kubannyonnyola ku kigambo kye bayita lubaale oba kye bayita empewo oba amayengo, kubanga bangi muwulira nga njogera ekigambo mayengo. Mayengo kitegeeza bajjajjaabo oba kitegeeza emizimu, emisange, amayembe, abalongo. Ebina ebyo w'obigatta kye bakola kye bayita amayengo, kye kitangaala ekyo ekiwanga ensi yonna, ekiwanga ebiri ku myaliiro egy'enjawulo mu bulabika ne mu butalabika. Oba mukitegeera? So abantu bangi muzze nga mugamba nti lubaale weetaaga birooto osobole okubeera ng'omuwangula. Omwagalwa, ebirooto bisobola okuweebwa ab'ekizikiza n'ab'ekitangaala. Kye weetaaga ge mayengo go okubeera ng'ogayimusa. Yimusa obujjajjaabwo osobole okubeera ng'otaapinga mu bujjajjaabwo obwa waggulu so obwa wansi. Y'engeri gy'osobola okubeera ng'owangulamu lubaale w'ekika nga oyimusa amayengo go. Saka amayengo ag'ekitangaala nga buli kiseera ogamba nti ndi kitangaala, ndi kwagala, ndi bulamu, ndi muwanguzi, ndi kkubo, ndi mazima. Buli kintu kyonna ekiri positive kyerangirireko. Beera ng'omwana omuto. Naaba amazzi ga nnyanja, manya omunnyo gw'ennyanja mu mazzi ag'ekisu aba agali woomu. Buli w'onaaba amazzi gano ga activating oba gayingira mu nzizi zo, obukulenge bwo ne busobola okubeera nga butereezebwa n'okukoleera. Omunnyo ogwo gubeera guyamba kuyimusa bujjajjaabo ge tuyita amayengo. So obujjajjaabo butudde ku myaliiro egy'enjawulo. Buli w'ogenda mu butonzi n'obeera bumu wamu n'omuti, n'ohaginga omuti, n'osaba obuyambi okuva eri omuti, kubanga omuti gutuddemu obujjajjaabo obutuukiridde, guyambako okulongoosa kasasiro aba atudde mu bujjajjaabo oba amayengo go agakutuddemu mu butaffaali bwo. Ky'ovola nti kya muwendo nnyo okukola ekyombo oba okumeditatinga. Nga tonnaba kubeera nga odda ku kubeera nga otandika okutambuza ensonga z'abajjajjaabo, kubanga lubaale atuula ku omutima omuyonjo, omutima ogwagaliza, omutima ogutalinange, omutima ogutaloga, omutima ogutatta, omutima ogutudde mu kwagala era ogutegeera nti enjuba ekutuddemu yetudde na buli kitonde kyonna, n'okutegeera nti buli woolumya omulala obeera weerumizza, kubanga nze yeggwe nze tuli kimu. Engoye zetubeera zetwambadde ze zitulabisa okulowooza nti tuli banjawulo, naye ng'ekitukola mayengo g'ensibuko. Kitegera? Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndi Mukasa, nzija okubeera wamu nammwe mukadde kano okubayambako okubeera nga mweyongera okwejjukira n'okumanya kiki kye muli n'okwetegeera, nga we tuzze tukyogerako mu biro eby'emabega ku birabo bye muli. Temuli birabo eri baana b'abantu bokka, naye n'eri mmwe kennyini. Kitegeera, abaagalwa? Eno y'engeri gye musobodde okubeera nga mweyubulamu n'okuyimusa okweyubula mu ntegeera aba eri omwana w'omuntu. Abaagalwa, kino kyatandika dda nnyo we mwasalawo okubeera nga mwewaayo okubeera ekitundutundu ku ndabirwamu eno, ne mubeera ekitundutundu ku bulamu buno obwekwesalirawo. Kitegeera? Obwekwesalirawo okubeera nga mulumbibwa, okwesalirawo okubeera nga mulumbibwa eri abo abazze batayagala kubeera nga muzuula eddembe lyammwe ery'okwesalirawo, nga ge magye ago ag'ekizikiza agazze gakolagana wamu okusobola okubeera nga gabatuula ku nfeete n'obakuumira mu nkola ez'obutazuula kiki kye muli era lwaki mwajja okubeera nga mubeera ku sseŋŋendo eno oba mu bulamu buno bwe mulimu, kubanga baali bamanyi era nga buli kiseera babadde bamanyi nti we mujjukira ki kye muli ng'awamu ne mujjukira ki kye muli, omuzannyo gwabwe gubeera guweddemu. Abaagala, mu byaddala mukadde kano kitandise, omuzannyo gutandise okubeera nga gutuukirizibwa, gutuukibwa ku nkomekkerero ku lwammwe, ku lw'ekirabo eky'okubeera nga muleeta ekitangaala eri abaana b'abantu, ekirabo eky'okwagala, ekirabo eky'obumu, ekirabo eky'okukkaanya, ekirabo eky'essanyu. Byonna amayengo ag'ewaggulu ge muzze okubeera nga muleeta wano. Kitegeera, abaagalwa? Empandiisa ezibadde enkadde zonna zitandise okubeera nga zinaabuuka, nga ziyita nga kiviira ddala okuva mu mmwe. Kitegeera? Naddala mmwe, si buli kinnoomu, naye empandiisa ezo zitandise okubeera nga zonna ziva eri ensi yammwe, ne kibasoboseza okusobola okubeera nga mwaŋŋanga olugendo lwammwe olw'amayimisibwa gammwe agagenda mu maaso ku lw'obulungi bwammwe obwawamu. Kitegeera? Tewaliwo kirala, tewaliwo kirala kigenda kuyimiriza kuyimusibwa kwammwe mukadde kano. Okuyimusibwa okugenda maaso eri mmwe na buli kinnoomu, abaagalwa, kwe kubeera nga mwajja okukaalakaala n'ekitangaala, okussa ekitangaala, okubeera nga mukisaasaanya n'okufuuka oluyiira eri ekitangaala eri abalala bonna abali mu kizikiza. Gyemmwe kirabo. Ekirabo ekyo mweyongere okubeera nga mukigaba. Kye mwetaaga okubeera nga mukola buli kinnoomu ku mmwe buli kadde kwe kubeera nga mujjukira lwaki mwajja wano. Temwajja buzzi wano kubeera nga muyiga buyizi misomo, nga newankubadde kitundutundu ku lugendo lwammwe, naye si kyekirubirirwa kyammwe ekyannamaddala ekyawamu. Ekirubirirwa kyammwe ekyannamaddala ekyawamu kwe kubeera nga muleeta abaana b'abantu mu mayengo ag'emitendera egya waggulu, mu ntegeera eya waggulu, nga muyimusa entegeera okwetooloola ensi yonna. Ekyo kyekirubirirwa kyammwe, kyekirabo kyammwe. Ndi Mukasa. Mbaleka mu ddembe mu kwagala wamu n'obumu, era nga mbasaba mweyongere okubeera nga mutegeera na buli kadde nti musenvula okusobola okubeera nga mufuuka ensonga lwaki mwajja okusobola okubeera nga mujja wano okuyimusa abaana b'abantu mu kadde kano ke mulimu. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.